Ate, mukwano gwammwe abananga abwani amuluga. Nze waswe Emmanueli ku Facebook tubeerako gendo like ngepeji ya waswe Emmanueli. Mukoze omulimu mwebale. Rose Construction ku byokuzimba ebeerawo. 07788975. Chenda mutano. Banonyeko muteketeke munateke nyumba. Omwala Justine Nameere amuloga yenna atanna sambugo obali kukalina wati amulaba. Justine ono akomyo mawulire buto. Tabeerangako mawulire ng'alina ensonga ezimbe ggwanga ndwawo sikiwulirangako. Wabula omuwulira mugano mawulire wammanga Justine Nameere bamubanja. Justine Nameere yafeza omuntu. Justine Nameere ali ku nsonga za Farida. Justine Nameere yakoze bw'ati. Omuli ya mito vili negative 24/7. Omuli ya kembo za fraud uli kisera. Omuli ya kembo za bufele. Omu mwale ya bachi. Sima nchi chibu zubu chibu waina. Nenga te mchala habika bulunji. Mchala vunanji zibuwa. Mwale wa minister. Minister mwale amba sembidja. Itata wa Justine Nameere. Nebu nango mwana. Sisi zitakela. Obabu zibu chi. Obayi neyo mwino. Sanga la kongeda shiga mwichisinga kawo. Neyo mwalo na ineni na kumugana wangi. Bota muri la kubi ya kufela motoka, oja muri ya mbamu sibie, oja muri ya mbamubanja, aina batasa sude. Biebozo muri la kubi 24/7. And Nameere, you need to check on yourself. Career ye ili mudenja, by the way. She has struggled okufuka chari. And she has really worked. Fabago beda media, Nameere mulebe right from Bukede. Ngajia pambana. Nakola kweno show, ne hitinga yo mwezi. Ne flopinga. Na akula kusheno, ne hitinga omwezi. Ne flopinga. Na agena ku TV jindi, na akula kebanga. Ne bigana. Na dako wano, that is Nameere. Obabu zibuchi. Nameere akomyewo, nate. Abavudeyo mubanja, bibana faba kan investments. Abagamba nti bamuguze motoka bbiri. Ekika kya Pajero IO, ne bamuguza ne motoka endala. Ekika kya SAF. Zino no Nameere okusinza ku mukyala Esther manager wa company ya Kan Investments etunde motoka. Agamba nti Nameere yagenda mu 2017 n'abasaba motoka 2 n'abagamba nti ye mwala minister ekyo kimu. President yabatumye baina emirimu gye bagenda okukola ekyo kyakubiri. Tewali muntu gwoyinza gandi president antumye ngata kumanya oli mwala ni batakola ki atuukawo abanyonyola ndi president yabatumye beetaage motoka bagenda mu field. Ekyo kubiri mwala minister. Kori oho, tuwala mwala minister ze kubondi. Ajia kweta business indela. Ngaba ganti mwaga la chintu we motoka bili. Ngaba sana Pajero IO. Ngaba sabida ko ni safu. Enzilu si bili. Chema nyo kubiyo gule motoka. Nti usasula kuwa chilika deposit. Wa chilika deposit wa commitment fee. Yebo yatuka o. Nezo msorozo inu kusasula mbondi. Tiyali sasula. Bondi ya njini ya msasuli yese nezo msoro. Najawe motoka. After like some week. Nada, nasasula kwa milioni 5, kuzunazi wali mubanja kwa milioni 2 mwemu. Ni basaini ngendagano. Okufuoluo, banonya Nameere, buwasaini ngendagano, buwazimenya. Buwasaini ngendagano, buwazimenya, kusiza kumuchara Esther. Bambu nonyeza wano, buwabuza, buwakozatia, buwakozatia. Bintu minyo biyakoze nga, ta responding kumasimu gawe, takulachi up to date. Ilai batyo, ni wamusula kenkesi, okumuenja, ni wamukwata kuru mwao. Bamukwata ko olumwe bamugulako emisango na damu na abula. Munange onakula ndo mukuchala agama mkangenda ku TV ne kubire ku nduru na Merave ya nyole ku nsonga zino na lwachi awangalia mu mbera bulachi tala sola sendi za baba kan investments. Na Merave olumukubide kasimu na bagamba itabimanyi tagulango yezigula ye mutoka kitufu na ye byagwa era interview na ajitemera ne mukubo. So ye na Merave katubirinde. Tunabirinda. Onoluri lolo na lu. Luge na kukonja. Lulomulindi luchakula bukuzi na yenga. Wetoge ya limu shiti indala. Ya kubanji mwamudo kabili. Zata sasura miyakeji. Esatu down the road. Awe tuli mkana. Kato mshara ngoni ya dweda kose rinya. Na idente ya chita awe. Ya mini sase. Msa jwa muka kamu. Sempi jabambi. Na yali kumu wala mkanda wange. Sempi jatoli muri na mitu biyaka vuyo. Yeko lila mini mje. Na ye muwalawe muganda wange chovola bagamba embwe njize zale nkolya zengero zibaligerera abana akaimba ko mukamanyi kati embwe njize yazale nkolya mukana na ye ndazizala kitufu abaganda bano
baagerengero nge bitu nabigoberera uliro musajja sempijja minister tata wa Justine Nameere. He's a very humble man, a very good man. Akola emirimu gye mbulamu lukufu. Toli muli ambi yalidde okusendeza agulikali kya toli muli dambivuyo. Naye muganda wange muwala we tasobola kumala myezi esatu nga polisi temukutte, court bailiff temunoonyezaako, tagenzeko mu sikando z'obufere. Ke kagero kali nti embwa enjizi ezaala enkolya zengero zibaligerera omwana wo babonebone nga wavaawo. Ah, kayimba ka yuba yali bakaita kayimba chako inakwata muvase yemyuka nti embwa enjizi kali kayimba ka kono omusajja amwe atamanyi kiddako mayinja.